Tufunye ekizibu mu kitundu kyaffe eky'eMatugga olw'okubeera nti obuzibu bw'emisango butandise okweyongera. Tutandise okufuna, luli tubadde n'abavubuka nga babba bubbi masimu, naye kati kibi nnyo, kibi nnyo nnyini ddala nti kati batandise n'okukuba abantu nga babatta. Twafunye ekizibu wa mukadde waffe ono olwa muganda waffe eyakubiddwa abateeberezebwa okuba abayayi b'akasolo okutuusa lwafudde. Yakuva ku lunaku lwakuna, olwaleero n'atufaako. Kibi nnyo, kibi nnyo nnyini ddala. Kitweraliikiriza ng'abakulembeze era ebikolwa bino tubivumirira, kuba mu nkiiko ez'enjawulo zitubadde tutuuza ez'erusi nga twogerezaako okwogerezeganya n'abantu abo ab'emitima emibi. Tolina nsonga lwaki otta munno. Waakiri twala essimu, naye munno mukole ki? Munno muleke. Tusaba poliisi eyongere okulaba nga enoonyereza ku nsonga eno. Emabegako babadde bagezaako okulawuna, bongeremu okulawuna, omuntu aleme kweraliikirira nti n'essaawa 2 ez'ekiro omuntu yeeraliikirira okutambula. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.